terrorists are bad people. They want to kill innocent people. Ono ye mudumizi wa polisi mukampala ne mirano Andrew Felix Kaweesi ngabuyira abayizi ba Kitate Primary School engeri gye bayinza okwerindamu abatu jjo. Polisi waire sinkanye mu abakulu ba masomero ga primary mu Kampala ne mirirwano okubalabula ku butujju nange ekijja bayinza okubwerinda. Abakulu ba masomero babakutidde okumyumirwa ebyokwerinda ku masomero gaabwe. Balabe nti bakebera buli muntu yenna ajja mu somero ne bw'aba musomesa ng'afulumye bw'aba akomawo bateeka omukebera ne bw'aba ffe aba uniform nga tuzze naffe balina tukebera. Amasomero gonna mu ggwanga gagenda kuweebwa ebibiina okugoberwa okunyweza ebyokwerinda. Poliisi wabula ewadde amasomero amagezi okunoonya abakumira amasomero mu ngeri yaabwe bakomye okwesiganga abasirikale bajja mu makampuni. Weetendekera abasirikale abaabwe kijja kuyambako okubanga amasomero agamu gayinza okubanga begalina busobozi bufuna abasirikale okuva bweru bayinza okubanga baagala ssente nnyingiko okusinga. Ate ne disipulini yaabwe ebeera nnungi singa ng'amasomero ge gasobodde okubanga abasirikale abo bali mu staafu y'essomero kiyambako. Kati ffe obuvunaanyizibwa bwaffe bugenda kuba nti tubaba obukugu tuba traininga era mu holiday muno tugenda kukola omulimu munene. Olumbaganyi obwakolebwa ku supermarket ya Westgate e Kenya bwayongera okuzuukusa abantu okwerinda abatujju. Bernard Iga mu Kampala.